Kooti ya chinamache kumulirane Kongo esindi sabaji asabiri mubatano bagende bawanikibwe kukalaba okubase mu vigwa kudduka mu ddwaniro gye batwalibwa okulwanyisa abajambula ba M23. Abajasi bano era basingisiddwa omusango gw'okunyaga ebyamaguzi mu maduuka g'abantu bwe batoloka n'emmundu za gavumenti n'ebyambalo by'amagye ne babikozesa okunyaga bye batwala eka. Bannamateeka b'abajasi bano balangiridde nti bagenda kujulira okuwakanya ekibonerezo ekyo. Ebiro bino kooti y'amagye mu Kongo efuuse ekizibu kyennyini buli mujasi adduka mu lutale emusindikirawo ku Kalaba nga ne mu mwezi ogw'okutaano omwaka guno waliwo abajasi abalala 8 abaasingisibwa ogw'obutiitiizi ne badduka mu lutalo nabo kooti eyo n'ebasindika ku Kalaba. Minisita avunaanyizibwa ku ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga omulongo Babirye Emile Babalanda alagidde ombaka wa gavumenti atule buyikwe Hajjati Hawandege mu bwangu ddala amyumyulemu enguguze adde ku kitebe nga bwanoonyerezebwako ku bimwogerwako nti yenyigira mivyo gy'ettaka. Ebbaluwa eyimiriza RDC Hawandege eteekeddwako omukono gwa minisita Emile Babalanda ng'eraga nti RDC ono agiddwe buyikwe n'azzibwa ku kitebe kya ministry okutuusa nga amaze okufuna alipoota enzijuvu. Minisita Babalanda mu bbaluwa eno ategeezezza nti kino ekiragiro kikolerawo era tekirinda nga bw'alinda alipoota ku lutalo olwaliwo wakati wa RDC ono ne minisita Ombeza avunaanyizibwa ku ofiisi y'omumyuka wa pulezidenti era omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Buikwe Diana Mutasingwa. Gye buvuddeko minisita Diana Mutasingwa bwe yasanga RDC ono Hawandege ng'alina bawadde obukuumi okumenya ennyumba y'omutuuze eyali ekaayanirwa mu kitundu ababiri bano kate ebikonde ebinyooke. Obachi ba magistrate ba judge tebasobola kukuba nyumba z'abantu yenga RDC yani wano mu Buikwe kino kyakoze aino kisasulira tumusanze red handed tebangambye bugambi ku street nyimiridde wano nenda ba RDC ngayimiridde ngabakuba nyumba y'omuntu ajewa obuyinza n'amaanyi okwate nyumba z'abantu nazikuba wansi kwagala batuyambe ba RDC ngabano babaje mu districts RDC atamanyi mateeka RDC chi ekiddako RDC taddamu ofiisi ya Buikwe mpadde orders alengera kiteka mu buwandiike basibe ofiisi ade ku headquarters bano be bananyi basirisa balaba babyonda mu romano kakano minister Babirye Emile Babalanda alagidde abadde omumyuka wa RDC Buikwe Lydia Kalemeera agirenga addukanya ofiisi eno okutuusa nga alipoota efulumiziddwa ku nsonga eyo n'oluvannyuma omukulembeze w'eggwanga wakwebuuzibwako ku kituufu ekinaddako. Alipoota ekwata ku nkola ya kampuni ya insuwa kampuni za insuwa mu ggwanga eraze nti ensimbi trillion emu n'obuwumbi 63 z'ensimbi ezaasoloozebwa omwaka ogwedde 2023 bw'ogeraageranya ne trillion emu n'obuwumbi 48 ezaali ez'omwaka 2022. Alipoota eraze nti insuwa y'ebitali bya bulamu naddala ebizimbe ebidduka ettaka n'ebirala yakola obuwumbi bw'ensimbi 93 omwaka ogwedde 2023 okuva ku buwumbi 898 obwakolebwa mu mwaka 2022. Insuwa y'ebyobulamu mu mwaka 2023 yakola obuwumbi 611 okuva ku buwumbi 501 mu 2022 era nga kino kyaleetawo enkulaakulana ya bitundu 21 n'obuwuzi 9 ku buli 10. Kampuni za insuwa ezisinga okukola ku bantu abangi zaakola amagoba ga bukadde 777 mwaka ogwedde okuva ku bukadde 611 obwakuŋŋaanyizibwa mwaka 2022. Obuwumbi bw'ensimbi 82 nga buno bukola ebitundu 5 ku buli 10 ku nsimbi ezaakolebwa kampuni za insuwa omwaka ogwedde zaakozesebwa okuliyirira abantu abatuufu abaafiirwa ebyabwe omwaka oguwedde 2023 okuva ku buwumbi 618 n'obukadde 17 obwasasulwa omwaka 2022. Emisango egyekuusa ku kwemulugunya ku kampuni za insuwa ezitaakola kyetaagisa mu kiseera we zaali zeetaagirwa emisango 200 gyokka gye gyakaggwa okusonjolwa mu mwaka ogwo. Bizinensi ezaava ku nkolagana ya kampuni za insuwa ne banka z'ebyobusuubuzi zaavamu obuwumbi 179 ate nga ezaava mu bakayungirizi ba insuwa zaavamu obuwumbi 541. Bw'abadde atongoza alipoota eno mu kibuga Kampala akulira ekitongole ekirungamya kampuni za insuwa mu ggwanga ekya Insurance Regulatory Authority Haji Ibrahim Olubega Kadunapi ategeezezza nti okulirira bannansi abakoseddwa mu bibamba n'obubenje kiyambye nnyo abantu okwongera okweyuna kampuni za insuwa wadde ng'omuwendo gukyali mutono nnyo.
chongero tuwa esuwi tino waliwo nkula akulana yenja u gawe kuchimanyi fena insurance wezri uro kubanga zino kusasuri la abantu wabela wafinye elizimu era insurance regulatory authority atukwata gana nyewa nafe avalala wuna tuchituwa natichikulu nyo okulama ati insurance company zisasude buli mtu abela afinye obuzibu niyenga obuzibu obo wana madala. Ensimbi obukadde 5 mitwalo 97 mukakaga mu bisatu zeziretedwa abantu ba Kabaka mu nkola ya lwalo lwange okuva mu saza Gomba Butambala ne Singo okuwagira emirimu gy'embuga. Gombo lesitiese mbuga kuliko 7 kabula soke ereso obukadde 15 mu mitwalo 37 atenga 7 walichegonza obukadde 8 mu mitwalo 49 7 duka sanda okuva Singo ereso obukadde 8 mu mitwalo 13 7 dumadu okuve Gomba ereso obukadde 7 mu mitwalo 58 ate gombola ya mu myoka mpenja obukadde 6 mu mitwalo 79 7 walibulo obukadde 5 mu mitwalo 40 ate 7 dungando obukadde 2 mu mitwalo 75 bwabadati kulo lwalo no mu bulange Mengo 7 olereza obwakabaka wekitiba Christopher Bwanika akutidde abami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo bagoberere okulongamizibwa okuva embuga mu buweereza bwabwe. Wekitiba Bwanika era asabye abakulembeze okukuumanga ebintu ebyabakwasibwa omuli ettaka ery'obwakabaka n'ebirala. Mufube okulaba nga bwe mwatumibwa nti ebintu bino mubikuuma mubirwanirira mubiwondera era temwenyigira mu mivuyo gya kumalawo bintu bino obwakabaka kwe biyimiridde. Tubakubiriza okufaayo ennyo okugoberera emitendera nga tukola emirimu gy'obwakabaka ate nno mubulamu bwaffe bwa bulijjo kubanga buli mutendera mu buweereza nga bwe gwabangibwawo bajjajja baffe gulina amakulu. Nolwekyo ensonga eyo ennyongero gikaatiriza tufube nnyo okulaba nti tukola ebyo ebiri ku mutendera gwaffe nga bwe tulambikiddwa. Mumbera imo wekitiba Christopher Bwanika asabye abagoba bidduka okuvugisa obwegendereza nga batambuza abantu abagenda mu mpaka z'empiira egy'amasaza ga Buganda okwewala obubenje. Minisita amawulire era okunga abantu ate nga imwogezi w'obwakabaka owekitiibwa Isirayiri Kazibwe Kitooke akowodde abantu ba Buganda bajjumbire okulima emmwanyi baleme kutya kubanga Kabaka yabateekerawo kampuni egula emmwanyi zaabwe. Mu kiseera kino obwakabaka bulina kampuni emanyikiddwa nga Mwanyi Terimba Limited esuubula emmwanyi ate n'ezitwala emitala w'amayanja nga wenjogerera tusobodde okutwala emmwanyi erasha ne China n'ebifo ebirala bingi. Ffe tetujja kulinda bantu baffe egamba nti akatale k'emmwanyi kabuze naye tujja kugulanga emmwanyi okuva mu bantu baffe tuzitwale ku bbeeyi ennungi ate Buganda esobole okutuuka ku ntikko. Nga twongera maaso mu nsonga y'emmwanyi Terimba tulabye emirimu mingi nnyo egireeteddwa Mwanyi Terimba abasunsuzi abalimi b'emmwanyi. Omwami wa Kabaka w'essaza Gomba Kitunzi Mugabi Fred Williams ku lw'abami wa Kabaka abamasaza agakiise embuga ajjukiza abantu okwefumiitiriza ku bubaka bwa Masomoogi bwe yaakatuwa ssabbiiti eno naddala ku nsonga y'obumu. Abantu b'e Gomba bakozi ate baagala nnyo obwakabaka era n'obumu kutambulira wamu era ffe teriyo eryonkaate ono waaki ate ono ali ki tutambulira wamu era ky'obaolaba oluwalo olubadde lw'amaanyi batukolera wamu n'abali ku sayidi ya gavumenti ya wakati bannabyabufuzi tutambula nabo ky'obaolaba era tubazze nabo tetulinaamu twesosola woofiisi ya Kitunzi woofiisi ya Kabaka bonna baana balipootinga mu bulungi tebasangamu buzibu. Ombaka wa Gomba East mu Parliament Godfrey Sars ne Lidi ya Mirembe yaliko mbaka omukyalo wa District ya Butambala beya myokolagana obulungi n'abami ba Kabaka mu bitundu gye bavaawo okulwanirira Nnamulondo. Mu mawulire agaakatuuka omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Bwabura Museveni dacha atadde omukono ku tteeka erya Appropriation Bill erirambika engabanya y'ensimbi mu mbalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025. Embalirira eneweza trillion 7,136,000,000. Ebbago lino Parliament bwe yaliisa omwezi ogw'okutaano omwaka guno President Museveni yaligoba ola Parliament okubaako ensimbi ze yakyusakyusa n'eziteeka ku bintu ebirala ye byatakkaanya nabyo. Ku lw'okubiri lwa ssabbiiti eno Parliament yatuula n'eddamu okwetegereza ebbago eryo bw'etyo n'ekyusakyusa byonna bye yali yakola n'ekola President kyayagala era n'ebiziteeka ku ebyo byennyini President byayagala.
Ekiwandiika ekivudde maka goba president kiraze nti mwami Yoweri Museveni etteeka lino alitaddeko omukono olwaleero oluvannyuma lwa paalamenti okutereeza byonna byalambika. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuliteekako omukono embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025 kaakano egenda kutandika okussibwa mu nkola wadde ng'atandika okukola ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu. Okuwawaabira oyo akuwaabidde nga munnamateeka Erias Luyimba Zinalukoola bw'annyonnyola. Ekyokulabirako akuwawaabidde awaabye ng'akubanja obukadde 20 naye ate naawe ng'omubanja obukadde 30 olineddembe bw'oba oteekayo okwewozaako okwo ate naawe n'oteekamu empaabayo mu lunyaanyimbe kye tuyita counter claim ng'ogamba nti onampawaabidde ng'abanja obukadde 20 yeewuunyisa kubanga nange mubanja obukadde 30 era nsaba kkooti emulagire ansasule ssente ezo. Abaka ba paalamenti abakiikirira ebitundu eby'obukiikakkono bw'eggwanga beeweze nti baakuva mu mbeera beekumemu ogutaaka okwemulugunya eri ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA olw'okuba kandaaliriza mu kumaliriza omulimu gw'okuddaabiriza olutindo lw'e Karuma. Abaka bano bagamba nti okulwawo okumaliriza omulimu guno kivuddeko bannansi abali mu bukiikakkono okutaataaganyizibwa ennyo mu by'entambula. Gye buvuddeko ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA kyayimiriza ebimotoka ebinene okuyita ku lutindo lw'omugga Karuma. Ku lutindo lw'e Karuma. Okumala ebbanga nga bwe luddaabirizibwa wabula ng'ekiseera ekyali kyaweebwa kyaggwaako dda naye olutindo terunnaggwa. Bano nga bakulembeddwa mu mbaka wa Clark County Gilbert Olanya bwe babadde basinkanya abakulembeza ogoba bbaasi ezisaabaza abantu mu bitundu bino bategeezezza nti UNRA bagiwadde ssabbiiti emu yokka okumaliriza olutindo olwo nga singa kino tekiikolebwe baakweyiwa ku nguudo bayimirize emmotoka zonna okuddamu okuyita ku lutindo olwo ng'akamu ku bubonero akanaalaga obunaalaga nti si bamativu. So as members of parliament together with the bus owners and the business community in northern Uganda, we are giving only 1 week to UNRA and the ministry to respond and rescue the situation immediately. Failure to do that, we are going to close the Karuma Bridge for everyone. We shall not want to see any government cars crossing from Karuma. Let everyone go towards the long distance that they are talking about. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'eggulu Betty Awolo Chan agambye nti bonga abakulembeze kibakakatako okubaako kyebakola okutaasa abantu mu bitundu ebyo ne gavumenti ebeeko kyeyamba abantu naddala abasuubuzi abayisa ebyamaguzi byabwe ku luguudo olwo. But a step taken too long. 2 months, 6 May to 6 July. That's a long period of time for businesses to collapse. And it is a long period of time for those who have loans to service their loans. Baba kulembeze abagwa ba basi zino nga bakulembeddwa mu Haji Muniru Kayanja bategeezezza nti bafiiriziddwa ebitagambika era kye bavudde basalawo okuddukira eri paalamenti bayambe. Ozi tufunye okusomozebwa kungi nnyo olw'okuggala Karuma. Karuma atujje mu mulimu era abasinga omulimu gutulemedde ddala. Okuva lwe batugamba okudda okuyita ebbakwaki mu paaka fube tuva tusaba lutukyati obanga tunoonya we tugenda okukolera tusooka kulambula makubo tetulambulangako eri mu bisolo kugenda kuyitayo eri waliyo bisolo gye baatulagira okuyita teri mulimu kutwalizewamu teri mulimu. Wabula mukwano kola omwogezi w'ekitongole ekya UNRA Alan Ssempeebwa bano abasabye bagumiikirize enteekateeka zikolebwe bulungi n'omulimu ogumalirizibwe mu ngeri esaanidde. Emirimu gyatandise dda, twafunye dda contractor era ebyogera bya bali mabega. Bali mabega emirimu gyatandise dda kuba ne kontrola twamufukyo emirimu gyo twali tukiteekateeka okugitandika twafunye contractor simanyi lwaki ate baagala okuteekawo ate embeera. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate. Abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleba Building ewa Kiso. Essimu 0702-939-377. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes akalulu kagisudde mu kibinja K mu mpaka ez'okusunsulamu ensi ezinaakiika mu mpaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka ogujja 2025. Obuwulu obw'okusunsulamu buno bukwatiddwa mu kibuga Johannesburg ekya South Africa ng'ensi zonna 48 zisenkeddwa mu bibinja 12 nga buli kibinja kiteekeddwamu ttiimu 4.
mchibinja ka Uganda Cranes erimu ne South Africa, Congo Brazzaville ne South Sudan. Omutendesi wa Uganda Cranes Joseph Popo agambye nti Uganda esobola bulungi nnyo okuyita mu kibinja kino nga era bateekeddwa kyokka tebateekeddwa kunafu ya ttiimu zino bwe banaaba baakutuuka ku mpaka ez'akamalirizo. It's a fair group. There are no easy games, but I think it's fair. I think it's playable. Of course, it's you cannot estimate any team, but I think it's a fair group. For the preparations, it depends where we're gonna play, who we're gonna play who. Mchibinja A mutekeddwa mu Tunisia, Madagascar, Comoros ne Gambia. Ate mchibinja B mulimu Morocco, Gabon, Central African Republic ne Lesotho. Ate mchibinja C mulimu Misri, Cape Verde, Mauritania ne Botswana. Mchibinja D mulimu Nigeria, Benin, Libya ne Rwanda. Mchibinja E mulimu Algeria, Equatorial Guinea, Togo ne Liberia. Mchibinja F mulimu Ghana, Angola, Sudan ne Niger. Ate mchibinja G mulimu Cote d'Ivoire, Zambia, Sierra Leone ne Chad. Mchibinja H mulimu Democratic Republic of Congo, Guinea, Tanzania na Ethiopia. Mchibinja yi mulimu Mali, Mozambique, Guinea Bissau wamu ne Eswatini. Mchibinja ja mulimu Kameruni, Namibia, Kenya ne Zimbabwe. Mchibinja la mulimu Senegal, Burkina Faso, Malawi ne Burundi. Okusunsula mu okwempaka zino okugenda kuba okuva mwezi ogw'omwenda omwaka guno okutuuka mwezi ogw'11 omwaka guno. Uganda Cranes teyakiise mu mpaka za AFCON ez'emirundi ebiri egikyasembyeyo, kyokka yakiika mu mpaka za 2017 e Gaboni ne 2019 ezaali e Misiri oluvannyuma lw'emyaka 38 nga tekiika mu mpaka ezo. Empaka za AFCON e Morocco zigenda kubeera za mulundi gwa 35 nga ziteekebwateekebwa era nga Ivory Coast ye yawangudde empaka ezasembyeyo ze yategeka nga yakuba Nigeria ku final goro 2 kwemo. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Supertech akuma kayamba motoka yo okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 ku 10 sako kukuma yingini ya yonga namu nobutafu wa chika okumanya bisinga wokuba ku 0.5 nyamu kaga 0.02 ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute busabala abakuwa bukugumu bya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma nobera wanjawulo mukatale kebye milimu. Mu mawulire agempuna, mwana muwala eyabulwako passport ya aguddewo ekigo bwakizudde nti yafumbirwa dda omusajja gwatamanyi na bwafaanana. Omukyalo ono we St. Petersburg ekya Russia ensi emufuuliridde bwagenze ne bba okufuna ebbaluwa y'obuzaalo bw'omwana waabwe ey'omwana waabwe olutuuseeyo ne bakabatema ati taata w'omwana gwe basuubira mulala nnyo. Amawulire gategeezezza nti mu mwaka 2022 omukyalo ono yabulwako passport ye kyokka n'atafaayo kutegeeza poliisi eyagironda n'agitwala e Misiri n'agiwandiisiza mu gavumenti nti ya mukyala we awedde emirimu era nga kaakano erinnya ery'omukyala n'akafaananyi byonna n'ebiwandiisibwa nti mukyala we oyo omwami yagironda nga kaakano ebiwandiiko bya Russia nabyo biraga nti omukyalo ono mufumbo era bba ali Misiri. Bannaffe.